Olukiiko lw'ekibiina kya FDC olubadde olw'omunda olutudde ku kitebe kyabwe e Najjanankumbi, abakulembeze ba FDC nga bakulembeddwamu Nandala Mafabi omubaka wa Budadiri West basizza kimunga nkuyege okwanja ekiteeso ky'ababaka okwesasulira ng'emmotoka nga bayita mu kusalako ensimbi ku misala gyabwe buli mwezi. Ababaka bagamba nti singa ensimbi ezeetaagibwa okugula emmotoka zisala ku musala gwabwe, kijja kuyamba ensimbi ezandibadde zisasulwa gavumenti okuteekebwa mu bintu ebirala ng'ebyobulamu n'ebyenjigiriza, ekintu kye bagamba nti kyakuyamba nnyo eggwanga lyaffe. As opposed to the brand. Remember, family, we have a garamoto. The two guarantee garon in the road is a good one. The Chicago said, Sarah Sarago. The Sumarachi, our Katuagam, the Raja DHS in Parliament, the Chichusa, and yeah, we want to get an idea what here. The number to be Sarika Parliament, your car. Never minister, but Muriwe. But permanent secretaries in my ministry, never commissioner, but Muriwe. Wanga buli permanent secretary go down ministry afuge motoka milioni 3 nomusolo ate motoka milioni 3 permanent secretary javuga government yejikulira mafuta government yejidabiriza government yesura driver the permanent secretary agino maize charge chemyaka 5 ga government mu spending eko bilioni yemu transport. Yo mwogezi wa FDC Ibrahim Ssemujunganda agaseko nti siba kufa kubabaka b'ekibiina kyabwe abana awakanye enteekateeka eno, wabula abakubiriza okwanjula byonna bye bateeseza mu lukiiko lwabwe eri mu Parliament. Ku kyensonga y'ababaka okwebwa obukadde 68 nga za kuziika, Ssemujunganda awadde amagezi beekolemu omulimu nga beenyigira mu nsuwa. Parliament olw'okwagala okuwa abakulembeze obuzibu obw'enjawulo, ffe tulowooza nti yalifunye insurance. Musasura sente nga sente ezo tezigwa omwaka guno, oli waba kufiirira omwaka omu insurance yekola kuzika ate ye omubaka wa Kampe South Mubaraka Mnyagwa ayambalidde omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko obutasaaka n'obesige mu nsonga z'obubizi obwaleetebwa ku Parliament gye buvuddeko. Wonale Nsereko yakoze mistake emu kituufu manyi bwe yawulidde nga wamuyise embizi ng'omusajja omusiramu naye ate nze bw'onuba kanobesige basikutegeera kanobesige ali beyond no sense wa fall. Message president ayiwayo mulamu bwe ne family na buli kimu okununula eggwanga lino. Nataka vuyoka parliament ya Uganda kali ku meza ya wansi nnyo au kali ku meza ya basegirinya ono dobozi ly'ekyebantu ababaka babalalulu bali ku meza ya segirinya si meza ya besi. This is Kingdom TV.